omukubo yalekerawo okutulimbalimba tweyanza nnyo ezitalina mulamwa ekintu kyonna ekikola ku ground kibeera kirabika kyalowooza lwaki kino the majority of the Uganda situfuddeeyo bo beeyita ba silent majority naye ne tulabako ku kkubo beera mu nsobi okubeera kino babawakanya. Can you see with your naked eyes nga buli muntu akulaga ekintu lwaki olowooza olina kubeera logical nnyo nti olowooza mu ngeri ya njawulo nnyo nti bano abalala bonna tebalaba gwe kyobeera oyogerako. Okutulimbalimba n'okutubuzaabuza. Thank you so much. Tulina amaaso tulaba ate kulabika wano alekerawo okuyimira ddala n'Abamerika naye Uganda alimberize bali be bamanyira okulimbalimba n'obwokujjanga bawukisa abantu. What we need because we see sobola bako okwogera kati abateeri gye bogerere mu bali abazikiza be baziipinga emimwa betabeera bongera okulimbalimba kusobola tatulimbiralimbirawo. Thank you so much. Waba following politics of Uganda b'obukulembeze bwa Uganda akoma ku speech ya President Museveni ta following abidda kuba bino byenjogerako ayogera ate minisita n'abikyusa. No, anti ya following yakomya ku kya president yayogedde kya following the up after the incidents because byenjogerako ba meetinga abakola aba factories mu abagatira mu kibiina kya Wuma wali wennyini erugogo ne ba presenting their samples of the mask. Benjogera biri evidence based. I'm not lying to everybody because whenever we unalimba nafunachi naba meeting 29 companies ne bazikiriza era bazikiriza okusupplying a mask. Next week bagenda signing a contract with these companies stand co supplying. Then aba small sector nga bakulembeddwa waliwo omuvubuka akulembera small sector industries najja ne meeting ne minister wa investment ne wa trade none babagamba namwe tugenda bawa because begatibwamu abantu bangi nabo bagala bafune ku mirimu egyo bagikole. Whatever I'm talking, I'm not lying to anybody. These are evidence based companies, 29 companies plus 19 and the other small companies, they are gonna be given a contract next week. Bagenda signing a contract but aniko kola mask babazoninge but aniko supplying a mask mu buli gwanga nga bayita mu LC system ne local government structures. Tweyanze Mwami Kapalaga namwe mwabidinze company yamwe egenda kuyisa mask zamu ate balina company abo omanyinze obeza mwe bazi ndaba omuntu omugezi asalawo okwogera obulimba deliberate Mwami Eddie kyayogerako kituufu minisita yabadde mu parliament nga oluvannyuma lwa president okwogera naye njagala kutandikasimba wakati awo kankwate esimu nedda genda mu maaso ndowooza imesiti yabadde eva Uganda. So we really appreciate it. People from Uganda can still be watching and making the effort to call. Yes, you are on live and in 1 minute, please. Kati Uganda now mu industry we have many abana bamanyi okutunga mu Kamuli wa Jinja wa Kusoko wonna ne Kampala. Kati how can you say nti tuweni nitiru as a company ekole masiki naye nga ate omwana ali wansi naye asobola okutunga masiki eyo n'afuna mu ssente. So tugenda kugagawaza abantu gagawaze wali wa company kugagaza ono ali wano kutusupporting ono wafo ali wano. Thank you so much. Maliriza nedda Kapalaga maliriza ojja kusembyayo mbadde nkugamba omukyala Dorothy nti Eddie mutuufu minisita yagenze mu parliament naye njagala kutandikira ku president lwaki yakomyewo omulundi ogwokubiri. President yennyini yali ku TV because at least ndabye gundi shows zonna z'abadde atukuba obudde obwo bwonna mbaddeko yali ku TV oluvannyuma ne baminisita ne bagenda ku media center ne babuulira abantu engeri y'okukolamu mask. Okay? Bo bennyini baminisita ne bannyonnyola abantu aba bulijjo engeri y'okukolamu mask. Linda katono nnyo noono atuteeseze naye ava wala nnyo. Ssebo eddakiika emu oli ku mpewo. Hano bannange mbalamusisa nnyo mwebale nnyo omulimu gwe mukola okuweereza. Ivan Bruce wano Sendege kuva UK. Okay. Munakyoto.
mwebale nnyo mbadde mpuliriza mwena mwebale omulimu gwe mukolera temujja okumugende maaso. Nze ekintu ekyo nze ama healthcare professional. Yes. Njagala ebintu bya masks ebyo e Uganda buli muntu asobola okukola mask ne bw'okwata socks n'ogisala oba kaleega oba mpale ya munda kasiki oba ng'obisse ku nnyindo. Ate masks ezo omanda Uganda tebagenda zambala 24/7. Nga buli healthcare professional mask olina okujambala at least 4 hours, 3 to 4 hours. N'ofuna break n'ogijjako n'ogisala kubanga oba breathinga in carbon dioxide. So which is dangerous to your own health. Keeping that mask on for a very long time. While breathing in oxygen, breathing out at so it's not even advisable to wear a mask for a very long time. So kati ebintu ebibaliko batulimba soka webuze your company yani. Bajja tubuzabuza batulimba ekiyitiro company ya Uganda. Government priority to put Museveni as the privatized. And then United, they are the same people owning it. So Museveni are sent everywhere, left, right, and corner. Yes, Mangawaji or Ravena Navasuko, and I yoke to him. Never coming accountability percentage. Thank you. Mask, improvising, so that's not an excuse. Museveni no excuse for prolonging lockdown. Kubanga target charges nabagamba that target ya mwezi gwa mukaaga nga mu makati. Tegesa kumala kata najja kuteekawo embeera endala. Bitegeera kubatasobola tebalina capacity ya providing up masks the entire country nga bafeerinze n'okuprovide mmere. Thank you so much. Thank you. Tuyanze akapalaga maliza akuba mukwano wabadde wakyatesa oyinza okuba genda maaso kapalaga sewo. Neyanza mbadde nkugamba nti president okujja omulundi ogwasooka ogisooka yali ateekeddwa kukola speech lwakubiri n'ajja Mande. Lwaki bwe baamala okusomesa abantu okukola mask ku TV, People Power neddayo n'ekola masiki eziriko People Power. Bwe baatuula bo ng'abagezi waliwo wanagenda okuwabula nyabo oli kumpeewo mu ddakiika emu yokka mukwano. ngenda kusindika kale kibange ekibuuzo omwami owa NRM kinawunyisa nnyo abantu nga mmwe nga Museveni baateekawo bbanga mwabalowoleza eggwanga naddala nga muli outside of the country. Ndi mu New York naye buli w'osanga waliwo mask. For the first time I think in the history of this country ebbanga limazewa abaddugavu African Americans abasupaani bali kukuba batembeya mask. Ebintu bino ebitono obutinninya bwe butisimanyi how it is in Boston oba omwami ojjava temusobola kuwabula gavumenti yaffe ne mugamba leero kino today gavana waffe Andrew Mwagambye bagenda kugulawo batandika last weekend with the beaches and all that. Era babadde balagirira abantu engeri as long as obisibu mu bwako mwaba abaami abagesigezi nga mwami wa NRA lwaki temusibuusa kristi obuntu obukinyumiriza bwe temugamba nedda ate peno gye tuli gye mwatusindika ate bakikoze bwe bati muyiga okukupa ebintu ebituufu mubisindike mubantu bammwe babatuma era nga good decency. Emmere yalemereddwa okugabwa. Emmere yalemereddwa okugabwa tuyambye abantu baffe ne tuyamba abantu baffe. Emmere abasirikale batunda ntunde naye mwawe bonna bati mukuba eya emergency watu ina mmere twani mu New York weero amajene gakuleetera emmere wagweero. Uganda amajje galemereddwa okugaba emmere gagitunda omutwalo onamu n'omutwalo ne bakuba obusawo busatu bakulebolinga obwa redi gyemmere enkyamu oba bbulaaka emmere entuufu bamanya kati ono tamanyi kuwoggana nga bakuweeya akaredi oba omutwalo ababimanyi ng'omuwayo omutwalo bakuwulirayo akasawo naye mmwe temufuna kyemuyiga mu nsi zino. I'm not criticizing for the first time temulina kyemuyiga kyemusobola kusindika mu bantu bammwe ababatuma
n'obuntu obutini buno era tubeereko olwo 2 weeks abantu balinda masks nga n'emmere teriiyo e Uganda 2 weeks abantu bakyasasula amasannyalaze okuva lockdown abantu bakyasasula amasannyalaze amazzi n'etakataka ino wa gavumenti lwaki ensi yaffe temututaasa mu abasajja abagezigezi you analyzing what I'm analyzing for you. Thank you so much. Oyo mulide side maliriza mwamkapalaga tweyongereyo tubuza ida kitono nnyo program egwe mbadde ngamba nti ekisooka bwe baamala okulagira abantu bonna bakole masiki people power nga ffe tetukola masiki ne balowoozaamu nti ekibuga kyonna tugenda kiwa masiki kijjule reeni kyova olaba president yapanikinga n'ajja n'akola speech n'agaana abantu bonna okukola masiki so si nti yali agaana ensi Uganda yonna wabula yalina specific group gy'atagetinga mu communication eyo communication yali vague kyova olw'okuba yali tagyetegekedde kyova olaba yali ateekeddwa okudda olwokubiri kubanga mu eyo communication eyasooka mwe yagambira nti night eri yokka yeteekeddwa okukola ki okukola masiki ezo kubanga amanye nti bajja gicontrollinga bwe bagenda ne bamugamba nti night okusinziira ku statistics zaayo esobola okukola gundi 8,000 okay in a week n'agamba nga tebasobola nga ekinene ennyo mu 2 weeks basobola kumaliriza like nga 10 million masks kwe kudda olwokubiri n'agamba abantu abalala bagenda kukola minisita bwe yali mu parliament nga Eddie Kyabadde agamba yagamba nti twogedde ne kampani 29 speaker n'amubuuza kampani ezo zategeddemu zitya nti za bidinzeewa kubanga minisita yagamba nti twogedde nazo tuzikiriza zigenda kukola n'agamba minisita n'agamba zaabadde zizze kutwebuuzaako gavumenti si bwetyo bwetambula gavumenti eteekeddwa okuteekayo ekiwandiiko n'eranga nti omuntu yenna asobola okukola masiki jangu okole ki oteekeyo okusabako kye bayita gavumenti wateekeddwa okubeerawo procurement process so si kukeera bukezi ne bagamba nti gundi yakola no wabula bano gavumenti eno kyekola nayitirwa eyo yabadde mu parliament mu mwezi guno gwennyini ng'esaba ssente ng'eyagala bagiwe looni Uganda egiwe looni nayitirwa eyo yennyini njagala ngende ewa Daniel ku nsonga eyo naye before you start waliwo ali ku mpewo sebo half a minute tukuwulira nnyabo yogera oba sebo yes go ahead you're on air nyabo nawe yebale yangu yako mu dakiika emu yokka okay ensonga yo mukwano ensonga ya masiki nange nagiwuliriza bulungi naye ekintu kyokugamba nti gavumenti egenda kuwa kampuni emu yebeekola masiki abantu bonna bandi balekedde eddembe lyabwe ne bakola zimasiki ezaabwe waka ne basobola okugenda gye balaga ne bakola emirimu gyabwe ensonga ya masiki buli muntu afune olugendo yeebika ku mumwa ku nnyindo agenda naye kubanga eriyo abatajja sobola zitajja tuukako mu ssaawa eyo bamu bwangu nga bwe bakirooza laba akawunga ke kalemedde okusaasaanya abantu okafuna Kampala yokka tweyanzige kati Daniel katono nnyo ku masiki nja kuddira tugenda closing I close that with that remark Daniel tulabye ekigambo kya masiki nga tukyogerako abaana babadde abantu bonna babadde mu lockdown abantu tebasobola na kufeedinga abaana baabwe they can't even take their kids or women to hospital olowooza government goods and masiki egenda kusupplyinga za bwerere oba za kugula two abaana batalina mirimu naye ng'ate abaana bangi tubataddemu ssente nga omukubi mbu yagambye ne batunga ebyalaani lwaki tebalekeddwa omuntu owa bulijjo asobola as long as following guidelines nakola ekintu nga kiyonjo ng'akisiirinze ku street oba awakaawe n'abantu asobola okufuna akasente ako okuza abaana mu ssomero do you think that is the government is going to let that happen andi kati gavumenti yaffe oba abagipulaningira oba obwongo bwesubisa oba kiki kwegamba bino ebintu sometimes bikubuzaako entegeera how these people think oba kiki ekiri mu mitwe gyabwe olina influx y'abaana b'otadde mu vacation institutions n'obayigiriza ebyalaani bali unemployed ate obadde obalokingidde mu mayumba gaabwe for all this period of time for reasons ezitegerekeka to keep the country healthy
Sinekana akatono ennyo ke wandibalekedde ne bakakola ne bakajjamu akasente ne basobola okwerevivinga osanga ne bafuna capital ne bakola ebintu ate ebisingako awo naye nako kabajjeeko okawadde big player nga Naitiru ne bwataba Naitiru yekka ne baba bagambye kale company endala zikole. Why big companies? Nze njagala nnyo gavumenti kuba Mwami Museveni yavaayo mabegakaawo n'atugamba musimaamu yatugamba mu mwaka ki mu Uganda egenda kubeera nga erina middle class economy. Ne middle class economy nga gwe all your focus eri ku bantu bana already abalina ssente naye nga bano abantu foundation gwe bazimbira economy eri middle class tobafuddeeko. So n'ekintu ekirala kino ekintu nze ndaba kiri political kuba any dictator tool gy'aba alina mu mikono gye is to monopolize everything. Bw'oba tosobola ku monopolizinga bintu mu society gy'ogoverninga tosobola kusustaininga power myaka egyo gyonna. Kati Mwami Museveni ali mu monopoly mode. Buli kimu kyakola kiri mu monopoly mode. Kyokka ye tafa ku bantu nti oba kano nandikalekedde abantu ne bajjamu akasente ne batandikira okwo engeri gye baba bavudde mu mbeera eno eya lockdown. Olwokuba ali mu gundi eyo kati kyova olaba n'emmere yagimonopolizinga nga gavumenti yokka yeegigaba. Nze kantekewo kino bannange nina guy omu gwe nalabye ku social media. He's an influential guy. I will say his name. He's a comedian. Uganda, Patrick Salva. Yavuddeyo n'agamba nze bannaye nagenda ewa Guy netunuulira Guy sirina kye nalyayo ne Guy yankwasa ennaku. Guy alina ebizibu okitegeera era nze njamu akalulu mu aba People Party mutegeera Guy ebizibu by'alina. Seriously ebizibu byonna by'alina yabi architecture linze and he is a prisoner of the architecture gy'azimbye. And he say enough is enough. Kubanga labayo singa yali ayagaliza Uganda yandizimbye Uganda eri ebizibu bya Uganda nga bili absorbed by institutions. Nebo zimba Uganda nga ebizibu byayo bili absorbed by an individual. Ojja kutuka okwewonza ate n'okusaasira sikusasira. Institutions njagala tumalirize Raymond njagala omalirize tugenda kumaliza buli omu ogenda kumpa closing remarks in 1 minute. Njagala omalirize ne political defections. Mudakiika emu mwafiiriddwa whatever babaguzeemu abantu. Is it mululu oba abantu abo babeera set up? Webale nnyo nnyabo. Embeera nze nja kulifaringa era ku mwami byakuleka gy'agambye nti Museveni ayavuwazza abantu ate aguumaaza nnyo abantu. Embeera Museveni gy'akuliyetinzeemu bwavu. Bwavu buluma ne mugenda munoonya akasente. Anti kakiraba abantu babasibidde siffe tebagula bokka mu People Power agula mu bibiina ebirala mu DP yajjayo Nakiwala Kiyingi mu FBC yajjayo Maama Anywa Maama Mabira mumanyi ani yali akirooza Maama Mabira nti asobola okucrossinga. So mu bibiina byonna agenda ajjayo abantu naye ekyo si kyamaanyi nnyo okuba nti abantu babagula ne bava eno ne badda eno. Museveni abantu bagula ne bamala ne bagenda kati tugambe nga babebbe kulu ba Catherine kusaasira simanyi ono agamba 2 ku ttaka 3 mu bbanga simanyi omuyitani mwerabidde buchamani kikennyo kye bamuwongerako bw'oba olaba nti okuva bwe yatandika okugula abantu abo bayina ennyo eggwanga olaba ebizibu bye twogerako bikyuse bw'olaba Ashibag Kato bwe yazze bwe yadefectize n'adda mu NRM abantu bagenda kufuna amasannyalaze buli wamu endwadde zigenda kendeera enguudo zigenda kuzimbibwa amalwaliro galimu byonna ebyetaagisa amazzi abasawo ba training tuli prepared for COVID in case of a surge. So these defections tibi kugumaza kuhoodwinking abantu tibina kye bitegeeza. Ashibag yagenze well tuyinza okuba yabadde alina role playing mu People Power tekyaliwo bano nze tondaba omwami Daniel tomulaba Kapalaga tomulaba kale bakubire ekyokola ng'omaliriza aba People Power. Honorable Kyagulanyi leero agenze ku Buganda government n'agabira abasiraamu
abannako abagenda okusibulukuka enkya emmere timumulabye. People power tetegenda kukoma because of individuals. Struggle gye tulimu si ya muntu ssekinoomu. Struggle gye tulimu ya kununula gwanga Uganda okulijja mu mikono gy'abano abawuusi bano ng'omwami ono Eddie. Ate mwami mugezi nnyo, mwami mutegeevu, naye olaba ali ku international level, olaba ayita Eddie International, naye ate ebintu ebimuvaamu bya Eddie locally. Kati ne mwewuunya naye. So in other words, tendi mugamba abantu nti bannaye tusigale ku mulamwa ng'aba people power situvuma abantu bwe tujja ku mikutu nga gino tubeera abantu bawa ekitiibwa or respect one another, era tusigala ku issues eziruma Abannayuganda, obwavu, ebintu nga amalwaliro, ebintu nga enguudo, ebintu nga abantu abagwa mu myala ne bafa. Luli mwalaba omukyala wali e Kampala n'agwa mu mwala ne kaakati omulambo tebagufunanga. Ebintu ng'ebyo bye biruma Bannayuganda. So bitwagala okwadressinga ffe nga tuzze mu buyinza n'okuzza ebisanja mu constitution so that president afuga emyaka ebisanja bibiri, emyaka 10 ng'agenda. Singa Museveni taliiwo, sina ebizibu byonna bye tulina ng'eggwanga tibyandibaddewo. So tubasaba Bannayuganda tusigale ku mulamwa, mulonde people power, tugenda kukyusa ebintu bingi nnyo nga bw'olaba bwe tulina embula kalivu mu people power. Mwebale nnyo, mwebale ddala. People power, our power. Martin, njagala omalirize ng'owaaba how diaspora can influence change in Uganda. In 1 minute as you close. Yes, first of all, the diaspora must always try to understand what is happening here. For example, kati oyogedde ku kintu kya defection, twina defection. I want to tell you that these defections, ng'omwogezi abaddeko bw'agambye, these are superficial. Bano abantu abadefecting tebalina mulamwa, tebakankanya nnyo, naye kwegamba singa baddira bafilosofa ne babagula, bafilosofa abali behind the opposition ne babagula, awo ensi yandibadde ekuba ku kerere. Naye bonna bali in place. Terina abaguze kubanga they know they can't even approach them, they don't know how to approach them. Ne badidde bano bawalala batandise okumovinga pieces. Why are they doing that? The reason why they are moving these pieces, small pieces, or could take out a embedded of confusion where they can do other things below. Kakati bwe batekawo embeera ya confusion, ebintu ebiri important nga bitandika taking a place. What are the important things? For example, the transfer of wealth. The transfer of wealth to the political class. Kakati, when this wealth is transferred, kubanga kakati eno political class erina sente mpitirivu egenda okuteekawo pressure okugula mmwe abadiaspora obutakataka bwammwe, obuyumba bwammwe, kubanga kakati tebereza wazimba ennyumba n'ogimaliriza byonna n'obikola n'ogula n'ettaka, and when you finished wakozesa miliyoni 3, omusajja agenda kujja akugambe nti nkuwa miliyoni 8 tambulamu. Why don't you take it? It makes economic sense. But when you take that money, you know one thing, Obuganda bufa bugenda kugwawo. That is because if you don't have land as Baganda, you don't have any more kingdom. So these people are going to buy all your land and take it. And you guys in the diaspora, you must know that apart from the other political class, mwemweka singa mkambaite class this time, you are the only other class esobola okustandinga against this political class of Museveni and NRM. Era babatya nnyo. Naye kyovulaba nti ate mu ekibi kyammwe mulemeddwa okulaba value yammwe ne mumanya nti muli baakabi. Kakati nno bagenda okozesa obusente obwo namwe baba attacking. That is why amagezi gembawa. Mukozese sente zammwe mu obusente obutono bwe mulina, bannange temuwa abantu sente zitaliko message. Abantu mubawe message, mubagambe bwe mutalonda NRM candidate. Bwe mutalonda opposition candidate, sijja kuddamu kuweereza sente. Kasita munalonda wa NRM, sijja kuddamu kuweereza sente. People in the diaspora, you have a threat, it is the NRM politicians. Fight it with your money. Thank you so much. Eddie, njagala closing na waliwo wanakuweereza
message njagala omalirize nayo nti ezimotoka ze baweereza President Museveni siza kulwanyisa COVID naye yeetegekera campaigns 2021. Ekyo njagala ky'obumaliriza nakyo kubanga batugambye nti mwafunye n'endala ambulances naki emmotoka zino twazirabye nga za double cabin pickups naki ddala okakasa zazze kulwanyisa ziyina engeri gyesobola okuyamba okulwanyisa ekirwadde ekyo. Can they turn into ambulances or whatever? Njagala omalize era nga ambulance ekyo kyonagambye twagala tu improving ekyo bayita mobility health nti tusobola okujja omuntu wantu muteekaawo n'afuna obujjanjabi ate n'addayo. Ekintu kya byonna emmotoka ezo bantu ebazicontributing ate era abantu ebagenda ozituulamu togenda sanga Museveni nga yazituddemu. Ekirala nti zino Uganda eyagala ekola kye bayita emergency response unit oba response authority something like that nga emmotoka zino zonna abantu baba basonze nti tetwetaaga kuzimba malwaliro malala twagala tulabe nti waliwo movement omuntu asobola okuva ewaka ewuwe n'agenda mu ddwaliro n'azaala n'addayo ng'ezo emmotoka weeziri. I think that's the whole idea of okusonda emmotoka. Waliwo yagambye omuganda wange ow'Ejjinja amanyi ab'Ejjinja mbaagala nnyo. Omuganda wange ow'Ejjinja yagambye yagambye nti ambulance zaafa. Well, we recognize nti waliwo emmotoka ezimu ezitudde ku districts oba ku health centers oba ku hospitals nga zaafa nga tezikola. There are some cars that are zaafa beyond repair. Kubanga waliwo emmotoka gye baagula emyaka egyedda nga ne bwe betudde awo tesobola gizzaamu oba kukola ate era mulimu emmotoka zisobola okukozesa kati of course ezo zisobola okuba nga ziri maintained tujja zizza on board zikolebwe tugateko ne zino empya. I think we're gonna get a very big fleet egenda okuyamba bannayuganda. Tuyanzeege kanfunamu kubi wange asembayo sibu mu dakiika emu. Yeah, in half a minute. I'm a paramedic. I'm a healthcare provider. Yes. Omusajja oyo ebintu byayogera lwaki tayogera ebintu ebiri factual ebyamagezi n'abulira abannayuganda amazima agaliwo. You know, ambulance emabega kaawo omukazi mukwano gwa neighbor gw'omupangisa wange bayita ambulance nejja omukazi mulwadde agenda kuzaala ambulance nejja omusajja yali avuga ambulance n'amusaba emitwalo 9 nga tebagirina omukazi yafa. Omukazi yafa. So ambulance yaddayo buzi ne ambulance ze eya gavumenti neddayo nekomaawo neddayo nga tutte mulwadde omukazi n'afa ambulance n'egenda n'emulekawo. Oyo musajja ebintu byayogerako ebyabitayogera ebintu ebiri factual. You know, lwaki alimbalimba ensi? Ambulance zitudde genda ku buli ddwaliro mu Uganda olabe ambulance ziriawo zitudde tezirina bizikola. Abasajja abavuga ambulance abo tebalina na training yonna gye bakola. You know, omuntu avuga ambulance Uganda alina okukola at least a course mu health care. Alina okuba nga asobola okuperforminga first aid. You know, so si kufuna kufunye drive olwokuba omuntu alina driving license ne bamukwasa ambulance olwokuba nga yadwalira avuge. You know, thank you so much. Mwami oyo njagala mugamba nti Uganda waliwo kye bayita private sector ne public sector. Government erina ambulance zaayo n'abantu kinnomu bakola business nga za ambulance. Omanyi problemu y'abantu abali ku opposition ebintu babiraba kungulu tebabiraba munda. Kati tatubulidde ambulance si yamufuna kubanga wali ambulance za njawulo. Agambye ya government naye tajja kudda kakati maliriza mukwano emmotoka zino zigenda kuyamba ki government ze bafunye njagala omalize nakyo. Ekyo gw'okyogedde naye nga ambulance waliwo eza private waliwo eza MPs ambulance nyingi n'eza government. Waliwo n'omusajja ayawona COVID gwe bajja e Kalangala yagamba omusajja yankima mu ambulance eyo naye otutuuka somewhere nangamba amafuta gaweddeko lwatuuka ku district nga sente teziriwo. The reality sente zaate zinatuuka ku district okumuteekamu namugamba nti oba olina sente z'amafuta leeta tuteekemu. Omusajja gwe bajja e Kalangala nasasula sente z'amafuta ne bateeka mu ambulance ne bamutwala Entebbe. Ati ono kyagambye nti amafuta tebaagalina. No, anti kugambye ku district by then
sente zinatuuka ekyoyo omwami kyayogedde kiri so I think kiri so personal naye n'ekirala tatubulidde ambulance kimugambe mu Uganda waliwo private sector ezakolanga ambulance za business gyeziri kati tosobola kubulaminga just onambi ambulance nzo kwa yali MP yali ya councillor yali ya chairman wa district nga bo baagala naye nga si ya government so tuleme kwogera kusasamaza abantu eno gyogambye gwe baasaba wa covid sente z'amafuta yali yaki yo yali ya government but it is kunyonyodde the reality kyaliwo ndo bantu ba ku district by then sente zaite zinatuuka ku district zebawa ama districts kati omusajja n'azireeta ku lwabuntu era n'agamba nyonya drive ono muweeyo n'akasiimo because yanyamba ne bantwala entebe nga maliza waliwo ekigambo omwami Dani kyeyagambira kuba avuddeko nti abantu bano batraininga lwaki bawadde ne batunga masiki bano abantu beegattira mu bayita small scale industries or enterprises babayise bali on board mpozi oyo ng'atunga independently oba ng'akola yekka naye banga beegattira mu corporation zaabwe babawadde emirimu kuba zino sente gavumenti yegenda okusasula ate kambabwire kino timugamba nti 90 bagiwadde okutunga yokka that's wrong tewali gwe bawadde kutunga because teri agenda kugula mask buli mask gyaweereere muganda mwanyinaze babiri owe New York njagala mugambe nti mu Uganda bakkiriza buli muntu yenna okwekolera mask asange tukagana n'omutindo kubanga teri muntu agenda kugula mask zonna zigenda kuba zaweereere the reason why government is giving free masks wegenda ku enforcinga nga teeka so tayagala bagambe munze sirina masiki oba nina ayagala oba tolina government edokubanga mwami Kapalaga njagala malize naawe naye lindako nkwate ono hello mudakika emu mukwano yes genda maaso okuba kuvaawa mukwano okubye kuvaawa okay Kuwait thank you for tuning in ngena maaso olaba obeera ku ddwaliro lya gavumenti obadde weetaaga kutransfaringa kumutwala ku ddwaliro eddala nga ambulensi eri ne bakusaba ssente z'amafuta ku ddwaliro kwekiri ne bakusaba emitwalo 10-15 oyo omusajja lwakyalimu abantu balekerawo okulimba abantu tweyanzige awulidde ajja kubeera advisinga bakamaabe abantu bakutumye otwale ebintu ebyo bakamaawo Kapalaga njagala omalirize tumaliriza mukwano bakama bae bangambye essaawa ziweddeko njagala tumalirize babagambye nammwe ndowooza mujja kugabira abantu bamu masiki zizo ez'obwereere si za kutunda njagala omalirize nga oyogera ku defections mu ddakiika emu yokka abantu bano batege butezi babeera bajja bibeenonyiza oba bwavu bwe buluma bannayuganda ekisooka nti kikoze bubi nnyo nti omulembe gwaffe kwe tukulidde batuyigiriza bubi bakama baffe oba bajjajjaffe oba bazadde baffe abo nti because ffe kati tuli mu nze generation gye ndimu ndi muzzukulu wa muzeeyi Museveni because nze muzeeyi wange yali muto nga badduka olutalo so taata wa muzeeyi wange ze nte ze baalya then muzeeyi wange n'akula nange nenkula nange nzadde naye kyetuyize ku gavumenti oba kyetuyize because gavumenti yefuga generation is corruption nti bwe balaba ng'oyogera nnyo nga bagamba either nga bakutiisatiisa ng'olya oba ng'otya ekyo kyowulira tugamba mu people power nti watya oba walya kakati bwe tubanga ensonga lwaki Kapalaga ayogera nze ndi mukubi wa bidongo mukyala Dorothy oba obadde tokimanyi nze nkuba ebidongo abantu ne bajja ne mbayimbira ne bagenda ewaabwe naye bw'olaba ng'omukubi w'ebidongo avudde ku ndongo n'agiteeka ebbali n'agamba kati omanyi nteekeddwa okusooka okufaayo ku ggwanga lyange engeri gye litambula kitegeeza waliwo ekizibu ekyetaaga okusalira amagezi nze nga Kapalaga am just a symptom of that problem. Bobby Wine is just a symptom of that problem. Olwaleero ne bw'onoogula Bobby Wine n'omutwala ekizibu ojja kuba tokijeemu. Ekizibu ekiri mu Uganda is poor governance. Nti ebintu byonna Uganda obulungi bwayo obugagga bwayo bufugibwa bubi bugeri governed bubi. Kakati ekyo kintu kyokka kye tuteekeddwa okukola kwe kukyusa obukulembeze President Museveni addemu
mu siiti ey'okutuwabula nga ffe abavubuka agambe nti ekyo mwandikoze bwe muti ne bwe muti nga be bakadde abeebuuzibwako mu ggwanga nimwe ekyo temukyagala bannange. Osanga mukama wamwe yabagamba nti akasente ko mugende mukalye naye tukisonda endowooza osanga kamulowooze nti munnammwe yagenze kulya akasente emwoyo gukyali. Olwaleero ddete omuntu yenna agenda ne bw'agenda ateekeddwa okumanya nti bagenda mumukozesa. Olwaleero mbadde ndaba muganda wange muyimbi munnange DJ Michael ng'akaayana bamuwa ente 3 eyamutwalayo n'amuwako 15. Kakati gwe lwaki olowooza nti owa 3 bamuwako 15 gweowa 5 bagenda kuwa zonna oba ne bwe baba bakuwadde zonna ente 5 zigenda kuyamba ki? Zitandika obulamu tweyanzidde. Omulabi waffe owa TV buli lwa 6 kutandika essaawa 9 tubeerawo wano nga tukubaganya ebirowoozo ne pano yange eno ku nsonga ez'eggwanga lyaffe Uganda. Mubadde balabe bulungi, njagala okubeebaza mwenna comments nyingi nnyo wano somyeko zensobola zisobodde ne waliwo yakugambye Aid International nti mukama we yagamba nti yakolerera ye n'abaana be na famire ye n'olwekyo ebyo byonna byomwogera ekyo sijja kiddamu. Naye nga comments nyingi nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. My panelists, thank you so much for sparing their time. My producer Salongo, the omuweereza wo Dorothy Stewart ku AITV. Tune in next